say peng. Peng. Ching ching. I went to them. Liba de banga dene nga sijja ku mukutu nze banga liba de lya weeks nnya okusigwe mwezi bw'okebera ku YouTube video yasembayo emaze weeks 3 kitegeeza maze week almost mwezi mulamba nga sijja ku lutimbe gagade bana YouTube thing yayeme so kezigulewo obaso kezigalewo manyaka sana kanji nnyo kati bera y'obudde olusele ebisinga ebera nga tezikiriza kujja and my family man at the same time yes man Aaron things the job thing and what if I think there nenga ngeza ko kubalowoza ko mbawereza olusi ka Facebook we mazo bode nenga ku YouTube mbadde ndude but anyway I saw it go no saizo balaba banga libadde gwanvu sigenda lero kutumira abantu bangi kwa mwe namba agala nnyo kali kuno nga sina genda wala penge na kamalo mwaka mulamba ku kintu kino kandi zakaise gwa kubiri ogwo tutandise nenga kuno suya sigenda kubanga ntendi na nnyo obudde obubatumira si kwamba mu masagadde nenga bamba agala nnyo kubira laba video eno osobola okunonya ku Facebook ononya Raymond Solfa wanzi kwabaka penge musine penga at the same time yeseme nenga do the subscription anti olaba nakalanga kwa neko kakola yakola dobulango nene ngambeze abantu subscribe kugamba kibategeza mwe jagenda ekyusa mu flavor naye kati nakyusiza mu flavor ensonga kimba njagala jati mbere ku mukutu nga mugamba 24/7 yo luck omusana obasoke omusana yeah like me say so big up the whole entourage ngamiro ko mukutu peng mugamba the man has shot things tapoa yes man a reality but the generals big dons yo Afro Balina turn up DJ Din TV turn up Swale turn up Mr. Yebekul turn up Bobby Wine turn up Good Life turn up Big End West End all them thing there sibama nyawo nenga mwenna abayimbi mwenna buli muntu yenna mbokizana baka video kano tinkwagala nnyo nze n'emiramu esatu abayimbi be diaspora bantomye abayimbi be diaspora badde bali awo ne bayoma bagamba akabaka penge mwana tuyambeko bakumulanga abayimbi ba diaspora bagamba bana kizibu kya promoters ngoli awo gwe wayita promoter oleta abayimbi okubajja ekyaddondo bayingiza mu nsi oba Scandinavia oba bayingiza mu America nenga ensi za Bulaya nga gwe just obawa ku mugati obafunira omulimu ne bajja bayimbira abana Uganda ze kwogera ku gwe ngenda kwogera ko mu ngeri nnungi ate ne mu ngeri mbi kwaye ensonga endeseera ku mukutu yes abayimbi bano aba diaspora ne beekubira omulanga bagamba penge tulina ekintu kimu tulina abayimbi ab'e Bulaaya oba tulina abayimbi ab'omu nsi yaffe nga Chameleone wano tulinawo abayimbi nga beegomba Chameleone beegomba Bebe Cool beegomba Bobi Wine bali mu diaspora nziramu tulina abayimbi wano mu diaspora nga beegomba abayimbi bajasa kigwa be Kampala naye nga balina emirimu gyabwe gye bakkakkanya bambi nga byo emirimu egyabaleeta osanga mukuba kyeyo naye nga alina ekitone muyimbi be tulina wano tumumanyi buli nsi erinamu omuyimbi wano sire tulinamu abayimbi ba Anderson baani Bulaaya naye waliyo abaliyo manya London waliyo abaliyo mu Amerika waliyo abaliyo buli nsi ko be Dubai South Africa buli muntu yenna yatambulamu naye kitegeeza nti buli muntu yatambula jasi yajjanga mukozi mulimu abatambula nga balina ebitone byabwe tuyita ba upcoming artist best in diaspora sime abo basale bangamba penge kiribo kinebwe kiti nti tulina tufuna omukisa ne waliwo abantu ngenda bayita n'abantu sijja bayita ba promoter kale ngenda kusooka bayita ba promoter lwansonga nti kyemukola kibeera kya kupromotinga mujja omuyimbi eri ne mumuleeta n'ayimbira abantu enkuyanja naye mbajjukiza nti babasasula siviria ni yenna yajja n'okuba kyeyo nga olese omuyimbi omujja e Kampala akwata sente n'akusasula gwe abamulese sibatebabeera kivulu kyabwereere gwalaba vidiyo eno oba ali okoze ekivulu ky'obwereere oleta Chameleone oba Bobi Wine oba Bebe Cool n'omuleeta wano n'ayimbira obwereere gwe oba ojja onnumbe osobola okusawo comment yo so emyase abayimbi bapromota ne muleeta abayimbi bambi upcoming artist nga ali wano mu diaspora nga ajja kuba kyeyo alina omuyimbi gwe yeegomba nga we nagambye kati omuyimbi ono bwageza najja n'atuula bw'ati oba n'alinya ku ttaka oba tugambe kati wano wendi Sweden omuyimbi oba yeegomba extra big size extra large oba ani oba Chameleone oba kimanyi ghetto president kati omuyimbi oyo kasita ajja n'afuna chance n'ayingira mu nsi eno bannange nga nange nina ekitole nagala omusajja oyo gwe neegomba mba njagala mmutuukirire nziramu temunkwata bubi promoter inanga ompulira oli Bulaaya nze nga ndi muyimbi ya upcoming artist ndi best in diaspora
bw'oleeta omuyimbi ono sifuddeyo mutaddemu ssente mbeka ogenda musiza mu hoteri ki muyisipepa wakati bw'oyiseemu okuleeta omuyimbi ono nja kuwa ekitiibwa nga nze omuyimbi omukubi wa raga ali best in diaspora naye nina ekintu kyange kye neegombako wedde ekyokusisinkana omuyimbi ono ampe ku magezi nzije jasi mu bantu Mugabe Chameleone muganda wange okubalaga bebikulu muganda wange ng'okubalaga yimu ne good life nga mukubalaga mwakikola mutya omusajja osinga maaso okubeerako ko mu kafubo naye asobola okumbuulirira obasookera simba nakakongo oyo wensoka yange munagitegeera omusajja ono wampa ku magezi nze nga upcoming artist obwongo wange busaza nemanya emisanvu kijayiseemu nange nkoze ntya okuba nga ndi wakabi ng'omusajja ono bapromota bebula kikyemukola olesa omuyimbi muga mujje ku kisaawe mumukweka temukiza upcoming artist yenna mutuukirira olw'ensonga zammwe ezimu ze ngenda okwogera nti bapromota b'ebulaaya mwenna abasinga mulinamu endowooza eno nti nno omuyimbi wanaasemberera big artist wanaasemberera upcoming artist wa wano mugamba oba abantu tebajje ku kivulu muza mulinamu endowooza eyo kale nammwe ate muyinza okuba abatuufu nti muyinza okuba muleeta omuyimbi ono temwaga temuleeka nnyo mu bantu lwansonga temwagala kusalwa muba mulese ku kisyo asasulwe nammwe muyingize kaseeteke bamutaddemu mushipinga omuleeta wano naye ate mugende mukikyuse era tikyannemye okumanya nti nno ne bafaani bennyininyini mu kisyo ng'etandise okwekubisa ekifaananyi n'omuyimbi waabwe gwe beegomba bafaani bafaani booletedde omuyimbi okulaba bambi ate nabo bennyininyini bayita mu buvubu okwekubisa ekifaananyi ne faani faani wamulese nayambala kakono nkuba kyeyo nava mu nnyumba ye n'okwekubisa ekifaananyi ne faani gwe promota n'ossaayo olukokola kakino kigenze ne kireeta endowooza egamba nti oba bapromota ate mwagala muyimbi kusinza mmwe oba bapcoming artist kusinza mmwe oba omuwagizi ono yenyini nkuba kyeyavayo nayambala gomesiyo baka engatto yenga agiguze ku ssente yakyeyo nti oyagala asinze gwe munne naawe kwenyininyini jjukira omuyimbi ono omule abasinga bapromota nze malize njogera mazima bapromota abasingira muli biyenje kuba omuyimbi mugenda ne mujje Kampala bwe mujje Kampala temukikola buli dakika temukikola buli mwezi muyinza okikola nga annual mukikolamu omulundi gumu mu mwaka ne mwerabira nti n'omuyimbi ono wagenda ku lyato oba omuyimbi ono alinnyo ennyonyi n'addayo enkolagana y'ogwe nga gwe civilian yayita promota wala abantu b'omu society esigadde etya osobola okuzimba leero lese bebekulu osobola okuzimba leero lese boy osobola okuzimba lese good life ne radio wizo ne radio ne weeyisa bubi ku bantu booleteddeko abantu bano okubeera nga bagenda kubeera mu show zammwe naye omuyimbi oyo wali nnyo ennyonyi n'addayo azeyo e Kampala enkolagana yegenda kubeera etya n'abantu ba wano nze navayo n'ensooka ze nasooka okuvayo ne mbagamba bapromota ba wano abasinga okuba e Bulaaya mbuzi ngekyo navayo ne ngamba nze omundaga promota eyasoma wano e Bulaaya omukutu ngugala omwalimu okumba promota eyasoma kuba baliwo promota abasinga bakola ebintu nga bali basoseena kulowooza ate okuleeta kwa n'abayimbi sigamba mbu gwe mulimu ogulyawo nze nsiiba ngamba teri promota ayinza kunnenganga lwa nsonga emu siraba mulimu gwe bakola omulimu gwe bakola nange nsobola ogukola n'omuntu yenna alaba vidiyo eno osobola okugowadde Bulaaya olina empapula zosobola okuleeta omuyimbi n'ayimba biro kaalo bisiba ebiki bye bayimbiramu ebisero bisimanyi bimain hall bisimanyi biruumu betuwulira poze era ndali eyo mpulireko bo bali organize wano mu Scandinavia mbabuulira Scandinavia ekyasinza okubeera nga baleeta omuyimbi n'ayimbira buli wamu kate bano bapcoming artist era balina ekizibu ekira kye bangambye ppenge tutangaaza omuyimbi upcoming artist boleeta omuyimbi ng'omujja eri toyagala asookewe ojja omugambye mbwana waliwo abayimbi abagenda okusookawo mu ntabwe curtain raising kyenjogerako kati curtain raising ogenda gikozesa bati era abayimbi ba mu diaspora naye bapromota b'omu diaspora mulina omuze obutagala sasula abayimbi b'omu diaspora okuba muleesa abayimbi abanene bujja ne kwebekulu Chameleone good life kenzo n'omuleeta okuyimba wano e Bulaaya naye ng'omanye nti nawaliwo kye bayita envendiirwa oba emperekeze zigenda okumuwerekerako muganda wange lekera okunyooma abantu omuntu yajja e Bulaaya kukola ssente ono omwana ayinza okuba abadde ayimba nga tamanyikiddwa ali Bulaaya naye yandeeta zasasulwe bantu oba omutaddewo mbulira agenda osooka osanyusa abayimbi omuyimbi bule najje ne mmwe kiki mukola muyisaamu abayimbi bawana amaaso olwokuba mulesa omuyimbi weeri ne mwagala bakolere bwerere bana mulekera okumanyira abayimbi mbwa mmwe nze nagamba kuwana ogenda nali mu sitoko mujuzi ngamba abayaayo nze nasooka okuba ngamba buli promota wana abasinga mbala bakunywa bubbiya bwana isinga temuli kye balina toyinza kuŋŋamba bunno guyinza okukwata omusajja bambi ali mu struggling ne kaliya
upcoming artist gwe n'omugjayo n'okuba Chameleone ajja Bebe Cool ajja Bobi Wine ajja n'omugamba kati raise again, which is okay. Ne buli mulimu n'empeera kikyafunye mubagulira soda mubaza mu doyi mubasiranya bavuma oli musajja gogenda okubeera ne mu society yemu omuyimbi atambula agende bala bayimbi bemwepanga nze waliwo ba promoter ne bagamba mbo yaleta gundi oyo ndo yaleta Chameleone oyo yaleta Bebe Cool yaleta Bobi Wine zaatawo bensinga n'okunyoomera ddala bali wano mu Sweden wano Scandinavia no with Denmark abunze ndeeta gundi bali Amsterdam enyo skills ikulamusizza bunze ndeeta gundi abo mbalamusizza bali wano naye nze abo nabagamba zalinde nganga tujja kwabika nosanga promoter wano ng'obwongo bwakwata ayisaalyawo linga mbwa alinga jasizine tugambe enkome toyize enkome nga zikukudde ziri nga musiru talina magezi nosanga promoter nga buli mwaka ajja kuleeta omuyimbi buli mwaka baleetemu omuyimbi omu naye obuzono omuyimbi buli mwaka baneeyiti nga ye just yalwala muyimbi promoter n'abasibako omuyimbi nakuba akayimba kamwe n'abongera omuyimbi buli mwaka n'aleeta omuyimbi kuba yateekawo kino muze muleeta kati promoter bw'atyo abeera brain dead zino embwa zibeerawo embwa gye bamye emmere ku mawuledi ze zitaso tusavinga mu community omuyimbi n'abulwa n'oluyimba oli mukatonda mugulu nga muyimbi munene pakati tudde mazima amatuufu Kampala abaana bakubalaga olimba okubeera ku FM radio ndumalako emyezi 2 oba oyimba naye bali bapromota abawano just ba brain dead zino embwa zibamye emmere ku mawuledi nti ye ajja kukwata omuyimbi gyokusaba kibayimba ono omuyimbi munene buli mwaka abeere nga aleeta muleete niba batalina luyimba lwakuba bw'alinamu kino mbuna ajja kubeera ku stage abakwatiriza eddakiika 4 nze kingasa kyo kunkwatiriza ku stage eddakiika 4 ng'ogenda kunyimbira ennyimba ze wayimba for instance for example just odetede Papa Wemba olese Papa Wemba ayimbye Daniela ayimbye Dorotia ayimbye Valuvalu ayimbye nnyimba ze yayimba edda buli mwaka bw'omuleeta zasooka okuyimba bwankwatirira eddakiika 4 olese mutabani w'Abasudde ayimbye Ghetto ayimbye biki bino Jennifer Namusanga Mundeeba ayimbye buli mwaka ezo gyonyimbira zino okubakuleeta zosooka onyimba kuba bakulesa onkwatirira eddakiika 4 nze nguddiko nsasudde ssente nkulaba tulina abaana e Kampala abayimbi abalina ssente abalina talenti nga beetaaga okuyitako ebulenti mubaleeta mwesiba ku bayimbi balende balina amanya nga tebalina nnyimba promoters best in abroad my friend mwemba mweza ku mawuledi mutuyambe please no we won't tolerate that stupidity my dear not until I'm alive on this channel mwagala tumanyira bumanyizi omuyimbi n'abula n'oluyimba ne mutandika okumuleeta ate omwana upcoming artist aliwana ali ku talent aliwana bulwanyi nagyene talent ene mutandika mwagala yimbire bwerere buze ndi promoter nene omusanga mu train mbuye promoter gundi n'omusanga mu kirabu mbuye promoter gundi asibye empale omusipi anyweza munyweze ate let me tell you my dear mwabali e Kampala mabulisa kino kigundi mbabuusa kati security eri ene Bulaaya most of those musicians bemulaba bajeno sigamba muno babasasula sente nyingi abamba yimbira bia nosanga omuyimbi bumulaba ngo omuyimbi nga zene Bulaaya nakomona ebikofira ebimasaamasa ebijaketi ebimasaamasa biringa ennuuni ze sasa bulenya omanya wana abayimbi abasinga bayimbira on credit tebasasula na sente kuggwayo abayimbi abamba bayinamu just kino kyabana excitement kulinnya nnyonyi ngenda Bulaaya era buli muyimbi gwe mulabe wammwe nga zene Bulaaya temuloza mbabaze kukola sente nyingi ate sente zebakola e Kampala nyingi nanyo zinga zebakola e Bulaaya nze mbabuulira ero kati nze pengepenge bwokola ekivula e Bulaaya aze ekipengeze sipengepenge sijjagera kwansi teri muyimbi ayinza kuleeta Bulaaya kumula lwasonga buli omu manyi weakness ye naye nate benyiza okulaba oba gwenyinza okulaba nesibuli gwenyinza okuleeta muno omulaba nate sijja kunyoma jja n'abalaba nti ebiseera ebisinga batusanyusa naye gwe sooka omanye population eri mu kitundu gwali e Kampala nkubuusa kati biri babalimba buyimbire kati kubuulira amazima kiri wano okutangaaza nti sooka weebuuze abantu bameka abannayuganda babeera mu community eyo omuyimbi oyo gyagenza okuyimbiramu bonna ogimanya muganda wange ojja kumanya sente ze bakola nkukakasa abayimbi abasinga abatambula ojja sibatanyabula kuya sikulinnya nnyonyi abamu badduka eyo mabanja emisolo giyitye nagamba wayi kankwemu katuwa yolaife abayimbi kati gye balimu e Kampala najjero namuwulira munali kutuwa ali kutuwa naye nga talina sente zayimbira just pizzas 2,000 za corona mwadde bwe bityo kale nze bwenga gwe promoter sikulinako buzibu nti oba owadde omuyimbi oyo omulimu naye community yawo giwe respect nti omuyimbi wabazze musasule upcoming artist oba ali best one mu diaspora bw'akisalawo okuyimba n'akuwa n'essente z'ayagala okuyimbira muwe ekitiibwa z'ayagala okuyimbira
Oli Bulaya, oli London, oli mu America, Sweden, Stockholm, Norway, nga oli promoter owulidde. Bw'osala w'okuteeka promoter upcoming artist mu diaspora ku kipande ekyo musasule. Bw'otagala musasula tumuteekako. Ate fani bw'ajja okwekubisa n'omuyimbi toteekayo lukokola. Oyo kuteekerawo lukokola si gwe omuzaala my dear. Bano be bamufuula. These are the things I always tell these cockroaches. Saya kuja kumukuru kubeera dakiga nga just I'm in this kind of narrow coping situation. Sibyagala. Bakubeera akayimba. I'm so pissed. Pull it.